Karaba TV hojja mate kapite mu bibadde mu kuziika mwami Jacob Oulanyah era ndi wano nange mbira naye nga mulimu ebintu ebibeeramu ebiyinza okubeera nga byewuunyisa ebiyinza okubeera nga okutuddawo ne tunyumyanyumyamu. Jacob Oulanyah bagenda muziika leero nange ndi wano mbiraba, ndaba wano bali wano basabira abaana be, naye waliwo ekinnyumidde awo babadde bawaayo sente z'okuyamba abaana. Tuyinza okugamba nti era kyekimu kye tuyinza n'okulaba, oyinza n'okugamba nti no Mabugo, ndi wano ndaba Magogo gyali, Nabbanja Wakabi Majegere naye waali, bantu bangi nnyo abantu oba abaliwo. Kaakati mu kuwaayo amabugo wano mulabye obuntu bwe babadde baweeramu amabugo. Babadde baweewa amabugo naye nga mulimu ababaka ba paliyamenti oba abantu ababaka ba paliyamenti okwogerako ng'olaba oli akutte omutwalo, akutte 50,000. Waliwo ababadde bakweka nga kamera wajjanga ayina engeri gyakweka n'ateekamu omukono ne tumanyi babataddemu oba tebataddeemu oba baggyemu bujja. Oyinza okwesanga ng'oli ataddemu 10,000. Naye lwaki njogera ekintu kino? Ekintu kino mujje mwegendereze nti omuntu bw'aba afudde oba omusiibula ogusembayo, nze mbagamba omuntu bw'obeeranga na ssente muteeremu kizike. Naye ddala omuntu bw'oba ogamba nti ddala abadde muntu munno waddeyo amabugo oba oyala okusapootinga abaana be n'oba ng'otaddemu 10,000, otuufu ekintu ekyo tekibeera feya. Gwosooka n'olaba nti gwe singa gw'obadde ofudde munno n'ajja n'ateekayo ekinusu eky'ebitaano oba n'ateekayo 10,000, ekintu ekyalibadde feya ddala ng'akiwa ggwe. Kale okuggyako oli nga talina, naye ababaka ba paliyamenti mu butuufu byalibadde nga bizike byokka mwalibadde muteekamu emitwalo 5,5 ku lwa munnammwe, 5 ekitono ennyo. Naye ne bujja n'akakadde n'okateekamu naye tekiyinamu buzibu. Naye omubaka wa paliyamenti n'ova eri n'ogamba nti notaddemu 10,000, otaddemu 2,000 oba 5,000, awo tuba tulimbyemu. Tukyagenda mu maaso, ndi wano nange olwaleero nagambye nti okuziika kwa Jacob Oulanyah njagala nkulabire waka, naye mulimu ebintu bijja okubeera nga nzija twogereko. Kati ng'ekyo nkirabye muli ne ŋŋamba ekintu kino nga si kituufu, oli n'akwekaza ateekayo. Era bw'olaba vidiyo eyo n'ogyetegereza, ababaka abataddemu ssente nga bataddemu emitwalo 5 kuba babaddewo, naye sijja kwogera mannya, ababadde bateekayo emitwalo 5, ate bubadde balagira ddala, oli olabira ddala agulaga n'alaga n'aggyayo ekizike kye n'abeera ng'akiteeka mu buntu obwo obwa bbulu. Era neewuunyisiza mu kuziika kuno kukyagenda mu maaso, Asumaani basaalirwa, omusajja omusiraamu naye yakubye ennanga, kwe tuyita obwagazi bw'omuntu. Mwami Nobert Mao mulaba wano mu gaalubindi eza bbulaaka, kunyuma banyumye. Era nsuubira oba nkubiriza buli muntu yenna okuteekako olabe live omukolo guno gwa byafaayo. Bobi Wine sinnamulabako awo, katulabe naye oba anaayingirawo. Nabbanja wuuyo awo naye mulaba atudde bulungi nnyo. Ndabako wano ne Jim Muhwezi naye ali awo mu bbulaaka, yatuuse dda. Mukolo gwa maanyi, ne mubeeramu obuntu, mulibeeramu obutalekeka. N'olaba ekintu n'ogamba mukyewuunyiza. Ebintu bye neewuunyiza, Asumaani baswalira okusunira munne piyano. Mbadde simanyi nti Asumaani baswalira amanyi okusuna piyano. Basabidde abaana amabugo bagakolekitinze nga bwe mbagambye, buli omu abadde ateekamu okusinziira kiki kyasobola. Naye omubaka yenna bw'oba otaddemu ssente ezikka wansi w'emitwalo 2, manya naye ze bajja okukuteeramu, ate gwe bajja kukuteeramu na 5. Naye tuyigengako okuswala. Mubaka munnongo oyo ng'afudde kwata emitwalo 5 plus. Sirabye yaggyeyo bando. Abantu bonna babadde bajjayo akapapula kamu naye ng'ab'emitwalo 5 tubeebazizza nnyo. Ab'emitwalo 2 mwebalegezaako, ab'olukumi, ab'enkumi 2, 50,
mwebale kuswala naye lwakuba mulimu abakwese video tujja kubeera nga tubaleeterawo captioning olaba oli abadde akweka ng'ateekamu mukolo gwa kitiibwa mukolo gw'amaanyi tangira tweyongera okubeera nga tulaba naye omuntu yenna ayagala okubeera nga afolowinga omukolo ogwo osobola okugenda ku Bukedde TV UBC erina engeri gyekankanamu UBC ekankanamu Bukedde yerina ekifaananyi ekyeri clear era nange kyendiko wano kyendaba abakulu bonna almost babamazeeyo waliwo batono betanaba kulaba atugira tulaba tujja kudda ate ne follow up